pida bakaita mpaata and the idiots kwegamba mu bumpimpi mpaata n'abasiru banne kateereddwamu ensimbi bannaffe abasenga ne kojja mikolo emasuuliita kaakati we tutandikidde nga waliwo bannaffe baabano enjala ebaluma basula basatu bali mu nnyumba y'emu enjala ebaluma okkamala bali basatu kuliko ono yempaata yemuga ya Faizo mubadde kyabankoderera ye Safi ati ogamba otya weebali kulaba so nga ate Sumaiya bangi bassa ne bafanizi bamwe baffe mwena kati kuliko noono ye kyosera ali wano muyala sinayibe bokka kuliko ne Kamasu enjala ebaluma eya lockdown nga bw'ogimanyi kati mpaata agamba wasokomodde bikigwe atuwa ogutali bwa bulijjo omukka bali wano lockdown mugimanyi eri e Uganda bannaffe tebakyakola tebakyalinayo bajja kamere njagala olabe ngugambye ne King Vijje 0701 nera 01 09 91 tubabutola ku WhatsApp kati ono asobola sooleramu omuli kirabe teeka eryaka akagulu akakulinga omuyini ye Kamasu twamulabako mukali akamanyidwa nga Kamasu ne Kirinkya njalo olabe kakati kati ng'onaabagamba twandikute ku bwe tugenda ne tufuna ekyokulya bwe tunaabeera muno tujja kufiira muno enjala ne mulawo wanneesibyeko mwana oba gwe weewunyirira obuuza simanyimu tugende tufune mundeekanja banne mubadde ki busiikuula enjala egenda tuttira muno nze ngambe yeebase yandisinga tali mulimu nti abantu bakyakola emirimu gyonna bagiggala pulezidenti alinga yagala tufiire muno enjala genda bulungi tuli mu lockdown bannange tugenda kujjawo ekyokulya tugende tubbe bubi bagwagwa bazibu gwe bakayita mpaata ne basirube nga kati mubeeraawo mulinde akawunga ke babasuubiza aka gavumenti nzika ngende enjiye ngajja ye mpaata owaayi mpaata yandiba omutuufu kangende naye kanga musigale byafundikira bikkiriza kati twavaayo eyo ne tudda eno mwanattu kugaye tukyakalaba okyali ne King Vijje akyakakuweereza buto bulambalamba kaakati baavaayo bonna abasatu tukome wano tubireke leka naawe ate twagala genda kuleeta byakulya tooza tukome wano gwatujjeeka Kamasu muyala okkamala agamba ate natsirax we bali kalaba wali mu nyumba oyo yempaata ababuuza kateri mu nyumba mubadde mufunayo ekyokulya mbatwala tuyiye ebyokulya muli wano musirika mannyo ono naye yannemeddeko kati ono bamwekwasa mbu ayina ebbuto eddene olubuto olunene balowooza mbu yakkuse tugenda waye bannange bwe tuli tewali wadde akayembe akato nfe tukwate ekkubo lino kyonna kye tusanga oba kamyu oba mmese mbu bakwate bukwasa ekkubo kye basanga kibalya oba mmese oba kamyu subscribe nga muganda wange ku channel eno nga bwolaba bakulaze mu nsonda awo kasubscribe mpaka ekafuuka akabulaaka kati nga bajja mbagabye mujje mwe mundaba obunene muyinza muze nakuse naye nga nange mulindeko mama ndaba kuki baddange ndaba kukize afunye nyabo enjala yali ekulumyeko nolaba ekyokulya n'ozirika nga tonnakirya onayagala kuzirika akifunye maama nyaanya emu ekyokulya mwe musanyuka mufunye ekyokulya nti ate ekyo kyokutte kati mbalaba mujjirira kati mwe mukirina gwakirina ssebo
ni bannange tategeera omusajja yatujje mu nju tubadde tweyebakidde aa mpaata leka kubeera nze nonze amwekolemu omuli ye boosi kati tukole ki angudde nga tulyako naye ng'abagamba kati muzannye akazannyo kumwawangula gwe mpaako kumbe muve eyo aba muviire n'abaana tebabatomera balabe muviire abaana nje njirina mulaba bafu bwongo ziro ngenda jimanga maama ngenda jimanga eno talina nekyesobola kukola mu lubuto lwe okusinziira ku bwe lwenkana ambye mwekolemu olwedde olubuto lujjamu kiro 3 ez'akawunga kyanca ndoku olwo imagine ekyemisana kyokka bali mu lokodawuni basajja batu tebalina dda ak'okulya n'emirimu baagiggala n'entambula zennyini baaziggala kati kye baakoze enakwa ne bafuluma enju ne bajja muli batambulitambulemu keno banoonye ku byokulya ono alonze ennyaanya abagambe ennaku 42 ze baatuwadde si nnyingi tujja zimalako tujja zimalako mukuba akalulu nze njala ennuma mukuba akalulu abana kugenda eri ku kipande ky'aba nga mugamba bweyagala emyaka egyo yamugamba bingi emyaka egyo bakyagiyamba ku saizi mulabe mbutwavako ngo tulibako ngo mwekolemu omuli mwanguwe nno atera okunyiiga yemuga yaffa izo akweza nga mpaata ku channel eno yennyini akalulu temugenda tugenda mweyongeza mu businema bungi okukamala enozo otandise n'okumbogolera muganda ne bye mbagamba tugenda kukukuba kati we bituuse akutumanyira mwagala kukuba nze omusajja alina ebyokulya alina ennyaanya emu oba ani yagisudde ng'ava wanzije mutulo sebo mpaata gonzije munkwata empola ndayira amazima ga katonda mugulunyiza obwa abaki saagala kumbugumikirako mmwe mpaata bannange mugenda kati nakundiisa bubi sente bwe bituuse mugenda kundisa naye bannange tebamuganya nagirumaku wadde kapiisi kati nze emyaka gyange gigenderedde nje nfa mangu singa ffenna tufinjala ne tutalya leero bannange tukume social distance ng'abagamba baatugamba twambale masiki sibalabako na masiki kyokka munkwatirira simanyi gye mwavudde oyo covid olwo kati mumunsiize kale mumunsiize mumaze mumunsiize gwe kamaso nja kukukuba ono ye kamaso ye nno yeefunidde alumako mpola ono agisoberera mugiwulira bwewooma kati eriwe okola mubeere bagumu tujja kufuna ebyokulya waziri kate wakola ki naku tukoleki ng'abagamba mbuzire ennaku ezasooka zayagala olaba twaziyitamu sinze yayagala okuba n'emikisa oloza singa sigwagironze galabe muwulira tutambula tugenda kufuna ebyokulya mubeere bagumu enfumba ndi mukazi gwe musaba nnuma okitegedde saba akang'yang'ya kamu nindeko nze wadde enjala neeri uganda ebya ddala mulo mubeereeyo gye muli abalaba firimu nga mukimanya enjala etuluma kakati tuwe bambi ekyo n'okibuuza toyagala kulya olimu ansi njagala kulya sebo kulya sebo njagala okulya kati nno nta oyagala kubeerawo okulya omukono gute ng'abuuza n'ono nta naawe nta naye bannange ntoyagala kulya okulya kunjagala naye ono yekyosera mukoze omulimu omu kakati mukoze ekirungi nnyo okubanga muntadde kansooke nda nti bannange mundisa bubi sente beerawo osirike ng'ennyanja egenda kutuuka kate naawe beerawo mukitegedde kati gye mbadde ngezaako kubagamba nti tugume abantu bangi ekimyanso ne businema obulala bungi nnyo tugenda kuba tubukutuusako ku channel eno ekitwala bano bonna mwebali okitegeera ikawalwa ennyanya si yeewoomu ennyo nekanjire mukwate empola ngenda kubawako ng'akaseera katuuse ye mubadde ki kati nta lwaki temubeeramu na bugumiikiriza nkugambye enta nkuwa ennyaanya kamaso ebyo ebimwa by'osoobereza nja kubikuba nono bannange kati tukole bwetu kati ate kati gwe ebituuse gwe nali ne maama mukyawo mwana wange yaŋŋamba nti nomunaabe ng'olweza mubeere n'emikisa singa kati ye bannange onaabyewa tosala njala kwata ku byakulya byamu abyemulangidde nkugambye tukyalaba mpaata n'abagwagwa be
mpaata nde idiot kati ono ali mukolera olimbu tugimunyageko kati tugimunyagako ki bafu enjala eruma abantu ne batuuka n'okulya omuddo kati ono yemuga ya faizo akweza nga mpaata okubeera mukwano gwange asinga siku walwala ensimbu azimulangidde nga mugabadde eriggwe anyondo wajono Danieli Kalabe ono namwerabira omanyi lwaki namwerabira atunula nga ataliiwo naawe era omulaba atunula nga gwe nambe kati nga mugagoomu kwagala ono bwensinga okwagala naye gwe muntu wange wokulusegere kandi emune ku lwekyo kandi gwe nyabula oyagala oba toyagala oyagala okulya kwo bannange bano wakugibamalako njiddamu onalayika si wakuba wabamalira budde naye nga bwomanyi enjala obeeramu n'essuubi ng'ogamba oba ewubuki kati nno Kamaso atandise okutunuza ekisa alozambu banaamulabawo ng'atunuza ekisa kale aleka kambawe munanvuma ate munanvuma mugende saabawadde galabe kambaweko katini gwe kwataka kampaata oba nkuwadde kadede ndaikanko nkuwadde kayiri bade empaata ne muno muweeko sagala oliweka kanyanya katono kali abagwayi ngoge bano basiru bazibu tegedde akatono kalyanga neki kati akatono bali bagwayi ne byebiki alumugeredde mu lusogo balugwero baluki safu yatimbuulira kakati ogiridde wekka naye nedda sibawadde ennyanya nti otuwadde sevu otuwadde tukole bwe timwagala ennyanya ono awanise ne Kamaso yagala ne bannange naye bannange kano kagenda tuwuumira okukamala kyoba okola kyangu nnyo subscribinga ku channel kati yabagamba muguma akawunga bajja tuwa abantu bakimanyi tubonaabona n'abali ku kyeyo batulaba bajja tuwa mugaya embeera emutaamiridde n'abasiru banne kati bamuvaamu tugende mpola nze nabajja ewaka bwe mundeka mukuba mukoze bubi nnyo twesonyiwe mundeke nammwe temundeka kaakati biki ebyaddirira ebyokulya byo byabula ebyokulya byagaana igere ntuuse n'okuzambala mu mikono bannaffe nga badda wano mpaata bamulesa eri nange mwana enjali tekiri bulungi ono asensuse n'enviiri zimusensuseeko enjala yali ekulumyeko n'osiiwuka munda mu byenda kati laba Kamaso bwatudula yena alinga omusokoolemu ebyenda laba nze nabwe nfaanana n'omutwe gukoze ye DJ Faizo Pro gwe munnange ayagala okuwuliza mixtapes ze ez'enjawulo genda bugenzi ku Google teekamu DJ Faizo Pro oba teekamu Yogi Sound otuukayo simanyi ogwo omugambe nti tuli wano twamudduseeko dda kyokka mpulira n'obusungu bwanyiizeza dda enjala eno ngogerera bye batunula otwamwijjeeko do kyeka yoeriita tebaagala mutunulako bane lwaki mumboola lwaki mumpisanga ataliwo akanyanya akamuko kateka bannange baganda bange afukamidde twesonyiwe temunguba mugongo nammwe tuleke mpata tuleke mpata twesonyiwe ng'amugamba buli kyofuna sebo otuliddeko bannange toyagala ki ebintu ebyokubira mwe mulowooza nze neeyagalidde okuba nga mbaliddeko njala yebaliddeko sinze atandise okuwayiriza enjala sinze mbaliddeko njala kale mulabe enjala erya manyi nina pneumonia bw'alina pneumonia yamuleetera okuba nga alya nnyo tukole bwe tuti baganda bange munsonyi laba Kamaso bw'atunula Kamaso gwe wange nagambye dda mu bantu kati ate gwe mukwano gwange asingira ddala namba emu ono naye oye bamusuddewo dda ababuuza bikyali mu lubuto luno guno mukka oli obwedda nga bwe mumanyi yansula ku mutwe ogenze n'oluma ennyaanya n'olya ennyaanya n'oje nenjiraba bambi nkitegeera obulomi bwe wawulidde nga njikulyako mbumanyi naye kye njagala otegeere nze naawe tuli kimu okitegeera gwe mwana Kamaso ennaku
kati yafunayo Kamasu Nze n'amanya bwe yeekwata ku Kamasu tebajja mumulekawo Kamasu ng'amugamba tegeere na Tusobola namu nze nawe tulina otegeera ennaku yaffe ono ye muleke Kamasu ono ye kyosera muleke Waliwo- egwe enya. gwe owange gwe bwe tuti mpaata bamutula n'ennaku no nyaanya uli just one tomato ffe tuli bambuti nze naawe tuli bambuti sayizi yaffe ogiraba saga tweteke kuba n'entugga entugga ziryako nze entugga zirya ku miti ate ffe tu wamma bwe ziti neffe engeri gye tuli abampi tulina kukwatagana Muwulira? kano yandyogera ensonga tewali ono yekyosera genda tuwa akawunga baleete ebijanjaalo ng'amugamba olye abali abantu bajja tulaba Bo tuli- bajja kumanya ennaku gye tulimu Mubi. n'abali ku kyeyo nkimanyi batulaba n'akanaba bakamanyi Ye. bajja tuwa ne bannange Kulaba. kakkana nze naawe tuli omuntu omu Wa. leka naawe nze temungobaamu do tuli omuntu omu kisagedde okitegeera nze naye tuli bampi ebyo abawanvu bonna gwe boolaba Mu maaso. ebirungi biri mu maaso Amba ebyo kati bo engeri gye bali abawanvu babirumbagana kati fe abampi tulina kwataganira wamu nyabula tugende mu bumpimpi munnawe balinga abamwejjako mbw abawanvu bonna boolaba gwe baleke Romunde. mbalabanga abanvaamu mwana Ankoyino. kati nga bajja olubuto kyoto yeyasookayo Nonzize. mpaata Kale oli. soko nninda omale okujja walwadde akawago kikiggoyo buli sawa kutiiriisa kuyimbira akayimba kali kinaala dolodolo ensowera sima agoko sikamanyi ababa sayidi eyo mukaŋŋambe kuyisa mutwe ku komenti bannange wobukifa nammwe ate temu nga abakyala bano ab'oku makubo wulira yamulangira bingi na kufuuyisa kati wali ogenzeeko okufuka n'olaba eno zaabu yennyini ono golodi mpata zaawo kasooli wange zaawo kasooli wange sagala kutereka ng'ojjawo mulabe zaawo kasooli wange sagala ntalo Bagamba kiro. bagambye weda simanyi nti waali Oba siwo kiro. oba wuwo oba siwo nze nonze saagala ondeetera ate tutali naye empaata naye ajooga bazze bonna ne sibagaye mbwe yamukwese kasooli Buli kimu mpaata tukikola. leero saagala ate weefuule maaso mooja Gatujiveko. ndekera kasooli nze mulonze eyo ntuga gy'okutte eyo ntuga obiraba mpaata ayagala kumumujjako ompita mu sirwe ompira ddala falo olw'okuba nti nze mbadde eno gwe n'omulondoloza muno wuwo tetulwana tetukaayana agala kasooli jangu sembera bagambye muteeka nalonda yabeera nnyinigwo oba nasimba kati jangu walima kasooli gwe sembeza wano akatwe akakulinga eswe embuto okumala eddakiika ejyegi kati ngamba mubazimbye embuto okumala eddakiika emwemu tutandike okuzimbya obuzimbya olubuto sya omunwe gwekweyatidde eno mpaata nkumanyi mu bbiri nga tutandika nti when I count to 3 emu 1 2 3 satu tutandike nibajja balupike kumbe olwedde olwampaata lunene olubuto ndupika eyindi banaye Kamasu saga akunziba zimbye olubuto va mu kwekoza zimbye olubuto lusinge ku lwange dakiika emu weggwako nga mmanyi ompangudde zimbye olubuto iba naye Kamasu saagala kukubira bwereere anoonya wamulirako kasoli kuba olwedde yo olulwe lunene olwedde lulinga olulimu embuzi olubuto ini bannange mpaata naye laba empale leeta kalabe kagira oluto olugali udde tonyi ate saagala onyiigire njagala omwenye nga kasoli mutwala I want you to smile nde nga kasentino tonyiigidde labaka Kamasu ayagala kaaba agane namwe muyi ndako mala okucekera mubisi onyiga yabiryako nala nga tebiriika tekawo engalo nange yasooka okuhaddeko naawulire saga onyigo gambe saakuwadde anyway tujja mumuliirawo wadde mubisi Nyanya. tujja mumuliirawo n'agususa embeera mbi kwata wano kasiru kuba kano akalinga olupapula tonnalya kantu wenna owewuka andikira ate ngoberera Bote wanko. kasoli baalya mubisi ne beeyongerayo banoonye ebyokulya ebirala bannange enjala eruma ali ku kyeyo aliwa mmanye eka gye mwava abantu bamwe mubafeeko mubakubirengaako ku busimu mbabuuze muli mutya kubanga ino lockdown bagitana mpaawo atalikaaba olaba ne mugaya yuno
kati ng'amuleeta ku training Ola buno. mbw'oli kyosera Abi. ayinza okuba gwako Kamasu nga bafunye ebyokulya n'abakuba wano. kati amugamba Agakamya obwendogo. kola training Jako wayakola. kyosera wajjira tubeere nga tulinamu ya Kabyo 1 2 kozesa. 1 2 Nze gwosu. ne kakati Sina- nze naalidde kaki bannange Alid. Wasookedde ku nnyanya. Kinyonyi. ompisa ebinyonyi ali ennyanya gira gwe 1 2 kapike mu nkizi mu kiwato laba kamaso eyo piki yonna nkugambye lockdown yeeyo ebyentambula byafaafaagana Yangu piki amakubo kati zikola mapya polisi gyetamanyi bisindika eri bwoti. sindika amagulu njagala kajjuza ne mubi Oh. kumbe wano ye abakifunamu babanga gwe bakola masajja yanguwa Tugende. eya 1 2 3 go kumbe ye ayinamu akanyanya mu lubuto negwe mwana kimpaata oli kinene ozitowa alekere awo jangu nawe ate kati nze nkole ki jangu kalabe Gere. nakakwata sita ono empata mpata akola ki terera gwe kakamaso terera kakamaso bannange tagenda kukakutulamu bibiri tekanalya kantu konna baali bakucunyizaako nga nagegayirira tokyagalina naye bannange ng'osigaza kaaba nakusowola lulimi Genda kisasulira okwo. ogenda kisasulira kino Jangu wano. jangu sawa ya press ups jangu nkugamba jangu kalabuwe olutwe lukalinga pressure Kuba. mpulira amaanyi ga pressure up Nde. ebiseera ebisinga gava Tugende. mu lubuto Mwamuti. gwe saagala onyiize alinamu ennyaanya mu lubuto alinamu ne kasooli mu bumpimpi bw'ogattako ebikoola bibaze balya mu kkubo ogabiba nenjala engeri gyebaluma bafuusa embuzi kyosanga kyolya oli talina nangatto oba yaziridde yempaata 1 2 Zesibya magumba ge. gwe kola training kyosera ajja tugwako nga tufunye ebyokulya byaffe Eneko katugwamu. kati awo Tulirwede. awo kyosera ne bwatugwamu tumukuba zijjabu njagala kusooka kweyamba Kusedde lyagende manju. ogenda kweyamba kigwata nalya kalabe Sabyenda. oyagala kusoboka byenda Yanno yanguya. yanguwa nno kalabe olutwe lukalinga entuntunu nga kajja ekakamasu oye twamulabako mukayitibwa forever nakayitibwa yo my hero kasachingeko ku YouTube ojja kafuna ya 1 2 jab take 2 yempaata kati eyo nga tuvaayo nga tuddako eno munange baanoonya ebyokulya nga bw'omanya akaseera ke tulimu kazibu nnyo nno ddala ebyaddala nno kazibu kati nga bajja muganda wange kale otusanze tubeere tulina kye twalidde onootusonyiwa okukulekayo tubeere tulina kye twakuliddeko nti mulimba n'okulimba olaba nekyali watuusa ogenda okweyamba leka agenda aluddeyo bulu nejasigamu butulidde bingi mulina bye mundiddeko nkimanyi tewali kye twalidde nkubuulira amazima tetulina kye twalidde okumanya bana yempaata wankwe empale nayo mwana mpaata wankwe kati abadde atandisa okugamba ono oli tumuleke tugende tunoonya ebyokulya yakati baba bali awo kamasu ayize dungu ng'ayiga kamasu waffe amazina essanyu ng'olabye ku kyokulya musinikira ki ebinnyo musinika ki ate kakati kiki atunula nnyo gy'ava kafene akajjeyo mu bulungi kati nga bajja ogubye bannange muganda wange omwagalwa ono n'amufuuwako ssebo neku ebirala byomubikwateko naye ono yakugwirako nze mbadde sirina buzibu kakati mpaata amuyita mpata tagala nnyo kuwangaala talina mmere mu lubuto wadde yogera ebigambo byakukekkereza nga mugagwe dda wali gwe oli kiwanvu nnyo dda wali kakati gwe kimpata saagala otulumbikirize tufunye ebyokulya byaffe tobaddeeko yempata oba
wankwe abeera n'ekyokulya yabeera kyaliwe ate siriiko goli obiriko omanyi gye tubonedde naggambye ono ntugga gwe kino kikyosera va ku banno tuveeko biba biki nkuga biba biwanvu ebitulege kaakati omanyi kye tugenda okukola gwe kyali wange ono afunye amaddu nga mugaka enkuleetera otuleko ne wansi okooyenyo oyo muveeko mpata ndeka naawe ndeka tuveeko tomanyi tuwulirako nawano wamma ye mukulu kati ala ayina ebyokulya tereera sagala kafuufu konnaka totula bubi ku kati ne kakufumita eri ewazibu takkiriza akwata ku kafene ekibuuzo fene ye mwengevu fene atuuse okuliibwa laba okuweeweeta fene wali obaddeko yacantalalantanta aweeweeta kafeneke mukama atwagala bannange nange nga kwendi atwagala nange nga kwendi yemugaya kati ono ate laba totuddukako naawe laba tewootudduka ku kiki kyo ye bannange yayitamu n'amyamya bagenda otuuka wano bannange kamaso amasuse kamaso anamasuka kamaso akuttewa kuba tatujja tumulengera ate yandiduse kale yekka naye ate adduse n'ekya yadda kibi nnyo okudda wekka ate siina ngato twogera ku ngato musiru obedda nammwe mukakane am the boss here tubuuze ono wama obaddeko ku fene waffe nkugambye empaata ewali ebyokulya esaidi gyabeerako kwabaddeko owosebo tubadde babiri sebo nga tumugoba munteeka ennyo mu mboozi eno bagiyita mpaata and idiots mulabe nnyo naye ate musubscribing ennyo so nga ate bw'osanga akalango masikati ga firimu tokasikiipinga nagaa gyokoma okulaba obulango obungi ne bannaffe bano gye bakoma okufunamu ababa bazanya sineema oba oliawo ne bongeramu amaanyi okwongera okuweereza ekipya kakati baakaayana fena aliwa nyumya nnyo ng'otusongera gy'ali naawe mukakane fena abadde abulamuko fena tuwe kati naawe lwaki otugamba byakyagulo tetunalya tetwalidde waddejo ennaku bbiri tebalya batambudde lugendo lunene okufuna ebyokulya gwani tubuulire ffene kati tulage wakiri ebisassalalo ebikuta byebigudde kakati munkwate empola nti gwani bebateekamu enthimbi azini mane kakati abajjukira twakoma akatundu akasooka bannaffe baali bafunye ffene naye ng'eyamufunye kamaso yamulidde kava kati bajja ne kakati gwe ebyo byonna nga bikyali awo kafene wookatadde wali seefu olaba otya mwogera biki byesiwulira ye kamaso yeyeye yekyosera kafene kyeyogeddeko kyandiba ekituufu kubanga yetubadde tujja nina omukazi gwendabye ng'abagamba nengedeyo omukazi agendayo lindako tugende tukakime kafene kaffe ketu agenda kuli mugire ndabeyo njagala kulengererayo wano nkulengerayo aliwa naawe okatadde seeyo opapaki banange enjala etuluma tulage fene naawe gyali fene yamukweka yabagamba muno fene abulamu fene jangu kawansi oyo ate kummanyira ngwe toyagala fene ye kale mwagala bane mpaata jangu tonjeemera jangu nze alina fene toyagala fene mwagala na kawansi nawe ogenda tulemesa fene obadde kiye kawansi ogenda tu nanange ngakkirira teriira njagala kulengerayo tereza bulungi akabuto naawe akabuto kakulinga eyamira ensakata ne bannange lindaku ate olinga mpalampa onenya njagala kuwanika waggulu ndabiyo ndabo bakali seefu omanyi nkatadde eri tetusobola labayo nga ndi wansi ogenda nakunsuula olabyeyo nti naye sitabayo bulungi nedda oliki nze nagamba okuyimpa wakirabe
bannange kati eno nzige jangu ate nawe yakunkola byono yakunkola toyagala fene ye kale kola kiri kimpi gwe ntulege gye tulina wano kirira tondwisa kirira nze alinafe kirira ogenda tulemesa fene nakkirira wansi ate mutuulako babiri mutulako babiri mumpise fakuna katera ogenda labayo mbunona nempata atayagala kulengerayo gye batadde fene ante situka ala kulengera fene oba ali seefu muyambeko kazitowa sirwa butono kati ninya ne kazito mujja kunsuula bannange fene nja mubalyako mwasaamirire wanika bulu kati bamuteekayo olowooza naye nabyalaba just yabawoomerwamu bulwomerwa muteeke wansi ndabyeyo kati kandabe wali seefu nti kale tugende mufene muto fene muto bamuterise tugende kati tambulanga bosi zaina fene mama enjala ebaluma kati enkuba obukubakuba bwatandika okutonyerera wano obukuba butonyerera obunyonyovu nabwo bulinga obunyonyovu twanguwe tutwegame tweggame enkuba egenda tu enjala ate bweyegattako enkuba nti kale tugende nga bajja kakati bannaffe nga nkwatako kikulu kimpata kizitowa nga bakiteeka wano kimpata kizitowamuko nga balinnya wano beggama enkuba balina ekiyumba kyebasanze omanyi obuzibu bwa indako obunyonyovu obunyonyovu bulinga obunyonyovu kati baba bali awo ali atya bona mwana jangu weggame eyo gyolaga teri mayumba yakibala kaneggame waliwo lyanaliwali eggwala liri wano muveeyo alina kweggama wano okulirana nange alina kweggama wano aze baddage aze kati enzige ng'eriwo emu ng'abafuuyira bali basatu kiki ekituukawo laba mpaata buki buno obuli eno wansi tebukuluma ndaba no ne kamasu mama tukwekoonako wakiri katini musenyu gwa musajja gwe kati mpaata nga yefuula akebera ekisenge bano baliko ki kiki mbadde mmanyi olaba ekisenge mukimutandisa nokitoko nekitakulatakula yenyigiriza ewali bannange kanzireyo gyembadde ate ono gyali eno gye kale kandata buki buno oliko ku kisenge mama aba yagala wakiri yekulubuuseeko wakiri buki buli mu nsonda buki bulimu kamasu amazzi enkuba bwa enkuba wakiri akwekonako katini laba mpata enkuba bannange abaye ngadde eno jazze katino nga kigamba omanyi nti n'okuzanyira mu mazzi tubisubwa twabizanyirangamu mu buto ko mpaata awo nno kyoyogedde kituufu leka nenda bagwe okwavulira mu nkuba mama okwavulira mu nkuba mu magulu g'enzige bannange kyokka bano nabo kyokka negama nkuba ate bannange enkuba etonnya omusana gwakobengo ezaala beera ng'osubscribinga ku channel eno ate munnange bw'osanga akalango masekati ga firimu tokabuuka mpako nawe olinzige olyoka onkwateko kirabe olinzige enkuba nongi okugizanyirawo kanfune kalagala enkuba eno nyingi talalantanta bamwise kumutawana obuwuka nkugobako obuwuka naye bannange nkugobako ensiri omuwala bamutawanya kumpi mpaka nkuba kutuuka kucha aho baveeko nzenze nga bolaba bwe haiti sebere eri naawe onekulubuukiza kukumbe batawanya naye bannange talalantanta tuzanyire mu nkuba tuzanyire mu nkuba deri nze nzire eno tuzanyire mu nkuba enzigagali bannange tata tuzanyire mu nkuba mama mbakuddeko sole ate sigenderedde mama kankubika enkuba kamaso bwamubika naye bannange naye abaayi kiki munyiivu naze kwagama munsumbuwa mpa n'akalagala kange kembadde nebikka
abakati akakyamubikkawa ng'amaanyi okagenda tubadde tuzagirawo bisajja bikulu bwongo zero tebirinamu wadde ettondotondo ly'obwongo kati ngajja naye bannange bye bisajja byakuno ye naziwa madiina origino nemuzi ngajja kati nakalagala kakyanyamba kiye abadde oba avaawa kati ng'asanga kirinca owaye ebisoto omusajja omukazi omukulu kuzanyira mu bisoto gwe nja kukuba oluyi kuba ebizibu bye nnina kilo 2 bazanya mu bisoto ate nalina busungu atonto alina obusungu kilo 2 kireka kigude mu bisoto kirabe ng'asindika no tondibo nja kukuba gwe nja kubba akatu ako ye kirinca ya kigude yamusekerera atyo n'amuduulira gambye okyalaba bw'osangira akalango mu firimu wano bw'oba olaba n'osanga akalango obanga bitokabuuka kagumiikirize kazanye kagweyo kubanga tekagenda kunywa ddatawo tekatwala wadde eddakiika mbeegayidde gy'okoma okulaba obulango obungi gy'okoma okubeera nga bannaffe bano bafunamu kati beeyongerayo ne basanga wano ka toyireeti erindako mala okubeera nga neetaawuluza ye mpaata ng'ajja wano daba mpaata ebikookooma byakozesa okwetaawuluza no tebimala okusinziira ku muwendo gwe yeetaawuluza aba yeetaaga ebikookooma ebiwera kinywa lindako kinyuma n'otabulamu bino ebigumugumu alayika alina ebbina eggumu muveeyo saga mpita mu maaso nga ngenda eno akatuuyo kamukwata tannaba natuukayo atumanyi olutalo olubeereyo okusinza ku bintu byalya kasooli mubisi nyaanya omusajja amenye kike owaayi omulutuko okulya we ebintu byayatuliddeko okuva twatambulidde obwedda buli kye basanga yalidde nyaanya kasooli yamubaliddeko buli kimu olaba bano bavudde waka kunoonya byakulya abalabye akatundu akasooka bali mu masekati ga lockdown nga bumanya embeera eri mu nsi yattu naye bannanga obwavu bufuuse obwavu gavumenti yabasuubiza akasente nabbanja sente ziremeddeyo mbawulira mungeya si kirungi ayogerera nemuneerya owaaye oyo ompata naawe omumanyi atudde ku kanya katoyi kale n'okuyuguma katandise naye omanyi mpulira zenna wano watandise n'okuleekaana waleekaana nga mpata gyali munda eyo nga mpata gyali ne wataleekaana akatoyi katandise okuyuguuma naye akatoyi manyi kyetugenda okukola kamaso nze omusajja wono mpaata ngenda mwawukanako yatujja ewaka tugende tufuna ebyokulya ne buli kyetufuna yalya omanyi tubeera wamu naawe twavudde waka wamu kati ate eyabukana ku mugendo ejja kufuuka kaasa bwona otulekawo manye ekigenda okuddirira leka naye tugenda tulekawo bwotyo nti mbikooye mweyagaliza babiri olumala mundeka n'emabega ne munjogera musimanyi ndi ntulege simanyi ntugga simanyi nakumanya ntulege oba kyeki teyasomamu wadde katamanyi ntulege gye bamuvuma amanyi oba ki nze ngenze ebyamwe mbitadde mwana wandirize tewandigenze bannange kati nsigazza mpaata ono tagenda kundyamu maaso mpaata kati mpaata ng'avaayo yalingiza nayokko yalingiza nayokko ng'alaba baali basima fuuti zibaddeko 2 aleseewo fuuti 16 nnya zonna azijjuzza nga mugamba okoze nokoga musanya eri ninga ava musanya ava muleeba nga mwate ntuggaaliwa ndi ntugga agenze mbu yatwawukanyeeko buli kimu kyetuga mbu simanyi biki oyo olowooza agenda kubeerawo atya we tutali gwe mwesonyi wagenda oba agenda sha ntulege amuleke agende owulira ebiwunya eyo obuuza ani ava eyo goja ani avaayo naye teyemanyi oba yavaayo yempaata nkugambye bwongo ziro enjala etandise n'obasuula eddalu bano kati batandise kukola byakyana kito enjala no bwetyo bwekola yamugamba ku kyova okukola eyo kyova okukola public enemy kati njagala tunyumirwe ekintu kino emmere byonna kati nga amugamba njala tugende tunoonye ebyokulya mu mbeera yonna ebyokulya tujja kubifuna
kati batandika okutesa bagamba niomanyi ebyobulungi biganye lwaki situnoonya ku byakulya byawo naye nedda omanyi bulungi nawe oyo omusajja omumanyi nanyini kibanja kino nakwatiramu oyinza n'olemeramu n'otavaamu babaddemu ku bupaapaali ne bukasooli obubisibisi omanyi boba bafuuse ebinyonyi bali obupaapaali tugende ndeka naye tonyonyogira sinnalya kantu negwe laba bwoyenkana laba ekkono buli ketusanga kuolya ekkono jangu situlemu tulabe oyokanga kipapula tannalya nnaku kati zigenda mu 3 talya ye Kamasu lockdown kyemukola bannange bali obulungi muyambeeko kufa abali obubi muyambeeko ku bannamu abali obubi kati bajja eno ne bajja egwe mazima ddala tomanyi kikyempulira niyo manyi kyempulira mu lubuto mpulira n'ebyenda enjoka zitandise okubirya enjoka omanyi zibeerawo ku mmere gye tulya kati ebyenda binoonya kye birya mu lubuto tezibiraba amangu ago kati owulira ebyenda babirya mwana nze golaba waniyo sikyasobola ddala kenaalidde abaana abo batugoberere agamba abaana abo gwabayise batugoberere baana ki waliwo obwana obuva emugga ate abaana zinga nabagambye ddi tutule ne wano nze mpumule musi alina gagenda kasitanza ayoza nga batuula nze simanyi naye yabandeetera mbeere nga nga kewaliddeko nga mugagwe noolina kewalidde ne kaakati nze nga buwonda basinnalya kantu mbatumidde mwenna bambi abakalabira ku kyeyo mwebali kulaba oli Oman, Saudi Arabia, Dubai, Qatar, Jordan mwenna bambi mwebali kulaba waliwo n'ababwekanyiza ettaki namwe mwebali kulaba mutuwe ku komenti ojjawo mu komenti box n'otunyonnyola nze gundi ndabira gindi netukutumirako oba oliawo so nga ate mu ngeri emu mwenna abatasobola kukomentingira ku YouTube kirungi nnyo okubeera ng'ojja ku 0701 nera 01 0991 nompa ku komenti nembeera nga ate munaye nsobola okumanya tino gundi naye akalaba netukoonako mu ngeri emu bindala kaakati munnange banaffe bajja bawummulemu enjala kyebakola bawummula biri gwange ennyindo emimwa n'obulungi bwange kati amugamba sibeko okusinziira ku bulungi bwendiko nze nteekeddwa okulya buli kye tufuna saagala kitonde kirungi bwe kiti kibeere nga kifa njala ne bannange nze kubagambye nze mubye nnyo ye nze atateekeddwa kulya ye Kamasu gwe twamulabako omukali akamanyiddwa nga You're My Hero. You're My Hero kali ku YouTube okwo searchinga busachi nziteekamu You Are My Hero ojja kuba ate munange okoota buliro at the same time tuze tumulaba mukalala akamanyiddwa nga Kirincha ne Kamasu nako kwe kali ku YouTube teekamu Kirincha oba Kamasu ojja kuba okagwako kakati banaffe beebaka bwe bamala okwebaka obudde ne butambula kati nga tuddako eno obudde bwatambulirira sebo munnaffe yamala n'afuna ebyokulya ye munnaffe empaata ebyokulya yabifuna akawogo gwe mpa Kamasu teri kombya Kamasu no kombya talalantantanta naye kyusa okola ki tewali najja amange ebyokulya bye yempaata muga ya Faizo origino nemuzi ekiwogo gwe nga kisaliddwako wanoka kakacyumbaali okimanyi najja alina n'embukutu y'amazzi wano leka gwe munnange neenywere olumbe lubbiize leka neneenywera nze maama Kamasu alaba gwade gunsimbye najja amange munne waali otunulaki oto baali baliddeko nga gwamira mumire nga ffe tulya mama mumire nga ffe bwe tulya alyako kati najja gwe nja kukukuba omulala saagala ngalo mpanvu nalita brush agoba wano busowera olaba ngoba ensowera olwo kati gwe pipo ne muganda wange nga kiri gwe weewe kati oyakulya nafunako wano akanyinyi sina kanyanya akanyinyi akana kawogo mbanga wadde kanene ekibuuzo kiri nti amuwa kubanga eno bulashi njabadde bateekaka
nateekawo n'akanyinyimbi wano akalala. Kandawi mama oba buno byenkana taba tansinzeeka buno bwagenda okumpa enewe kale neyeegumya Kamasu ayongera obadde ki nga tutiriira saagala enjala ebaluma bombi se baafunye ku kyokulya kiridde ku banne naye nga twabalabye okuva ku ntandikwa bannaffe bano babunyebunye okuva mu kitundu ekyasoose oyo kyalina King Vijje mpa komenti awo wenyini wansi ombuulire kyolowooza ku mbeera ngeno eno naye embeera eri e Uganda munno okulaba obulabi ng'omukyalidde ng'alinaako gwe nkulaba bagambye mbadde manyi oteereddewo nze abadde yeeterekera sigambyeko nti no labi ajja asooka anywemu ne bannange eri tebandaba ye Kamasu alina empaata tatandabayo gwe weekyusekyuse awo n'onteera n'omu kirabe najja yeeriire enjala yabalumye bonna ono mba neeterekere nyakulyako ekyeggulo waliwo okulaba nnyongereko talina mizi naye mwenyini awuli yagala bulya kati kyokka nga bwakyaggulu kanyongere gwe kino nja kukuba oyasaamirira ku byakulya byani kumba aloota ladies and gentlemen mpata aloota afuna ebyokulya ali wano aloota n'okulogota n'agoba munne ku byokulya naye nga we babadde bawummulidde we beebase wakati mu kkubo enjala yali ekulumyeko n'otulo entukuluma n'otuuka akaseera n'obigattanga n'ebirooto tebijja enjala nno buli lwekuluma ennyo ebirooto ofuna byakulya yembeera bannaffe abali e Uganda mu masekati ga lockdown gye bawulira naye nga mwebali kulaba sineema zaffe n'okutuwagira n'okutubeererawo mu mbeera emu oba endala so nga ate nnyongera okugamba gwe munnanga akalaba ng'oli eyo ng'oli aweyandyetaaze okubeera ng'ogabanako n'abo abatalina abali e Uganda tusobola obbayamba nga tugattiramu mu GK Foundation Uganda 0701 nera 01 0991 okumanya ebisingawo oba oli awo tusobola okutaasa omuntu omu okuva ku njala mu mbeera emu oba endala kubanga bannaffe ekyamazima bali Uganda naye embeera si ya mulembe osobola okubayamba nako kooba olina kajja batuusibwako singa okaweereza ku namba eyo oba olina mmere kawunga bijanjaalo ba ssente enkalu nagamba 0701 era 01 0991 okucontactinga GK Foundation Uganda kakati Kamasu yazookuka nagamba lindako ono omusiru yeebase bwaba yeebase agenda kumpuliramu ali wano alogootana ani ali ebyokulya byange kumba aloota ani ali ebyokulya byange n'okuloota kale musiru gwe kenkulage oli mukuloota ng'ongoba ku byokulya aloota ono naye ekirooto akifunyeeko sampolo wammanyidde dda kisiru gwe kansooke ndabe kano nkakuyiseebwa kayise kulina ebbuto eddene oba nkayise mu kanda nasembera nakamu naye kano nga teka lindako yekyusa nga tuleera olina otulo aloota alya ate oyakunkwata musiru aloota alya. Ladies and gentlemen, Kamasu yagamba kati gwe musiru oloota n'okulya olya kenkulage fire mama nyabo kyekyo landi mayini erabika explosive mama gulabe ngokanze nyabula ngokanze gwandideriddeko dde ebyokulya nnyini ngokanze yagukanga gwali guloota gulya gwafuna n'emisinde ku njala eguluma kati gwadda what was that? Omupiira gwa motoka. Motoka yayabikiddeawo omupiira naye wano nga tewaliwo oluguudo. Kibadde kinene nnyo ekyo kibadde kiye. Kibadde kyekyo nasembera labe. Anyi gwonkanze. Siba tobeera nga gwankanze ng'osinika. Kibadde tokyogera nako nze lindako wandibanga gwe ankanze musiru. Wankanze nonzija ne mu kirooto kyange ekyewewe.
kati jangu mpe ebyokulya bye mbadde ndya jangu mpe ebyo todduka bambi todduka sagala kugoba sina mu maanyi manyi sinnalya jangu nkwegaide jangu mbuza mpata okubira kikati kati mpata nze okolera ki nze gambye odduke butulo kyagaddage ujja olina n'emisinde bwe gityo bannange ngenda kukukuba nga tompadde byakulya bye mbadde ndi mu kulya mu kirooto jangu mpe ebyokulya byange mbadde nfunye ne abadde ali ku suwani ya muwogo n'ennyaanya kati ali mu kugisaba onompa kuba mbadde sinnagimalawo n'oginkanga n'engivaako myaka gino njagala olabe tukyalaba mpata and idiots jangu nkuyita nkukube emboko ate weddusa bannange komawo kibonezo tekinnagwa emiwogo gyange laba nzukuse n'enjala ekyannuma wali olooseeko ng'oli ku mmere naye n'ozuukuka nga tolinamu wadde amazzi mu kidomola munju jangu bambi nkwegadde jangu wodamu nkukole ki jangu sagala kukugoba yamugamba ndeka sigala kubiddamu nti nga nkola ki bw'obiddamu ekibonerezo jangu njagala oyogere ku kibonerezo ekirimu ku maanyi oli musajja mukulu sobola kuba kabonerezo kati ni jangu kati nawe ndaba naawe kati akunkuba sinnalya ogenda kukuba ku magumba jangu sembera ate ntambule nsembera awo oli nzize kyuka oyagala ku nsi ate ku njala enoko nkola kika mpata kutama ayagala kukola kimunne onewe nkugamba mbuuza nkugamba mpata nno oli mukunkuba wenjogerera nkimanyi ndi mukukuba yo child abuse ssebo kamaso yagamba mbu child abuse olina emyaka emeka gwe musiru 12 ngenda kukuba gobota mpeeka mbu child abuse terera ate nja kukuba kirabe sagala kati mpata n'olubuto lwonna mpeeka ate ojja kunsuula mpeeka bulungi baba alinga kabalaazi terera ntwala kunzuukusa omutulo n'emiwogo gyange gyembaddeko ojja kunsuula bannange aganyabo n'onsuula gwe kamaso terera naye badda terera ojja kunsuula kamaso nkulu kanne kabonyabonya nako kasajja kabusikadalya akatwala nga mbalaazi ojja kuntwala n'onsuula bannange enjala ebaluma tebasigazaamu wadde agatambula kati yamutambuza yamuweeka namute mpaka talina muno gatambula aliwana n'olulimi luthowotose kamaso onzisa ekyamazima onzita mpaata yakagwako kagwa gwekigwo wesuula mama talinamu wadde agagoba ensowera ku ttama mama nze sikyalina situka kalabe situka obwedda nzukusa mutulo twange nondesa ne muwogo wange nga tobiraba nebaddange mpaata omugongo olwedde musajja wattu alinga emu wano alinga emu kyokka ate gwe baliko gwe beweekesa laba amuweekako bwayenkana alinga eyamira ensakata olubuto lulimu ensaka naye enjala emuluma gwolaba oyo yazimbye biwuka nanjala kakati bavudde waka bonsatule nga bagenze kunoonya byakulya engeri gye babonyebonyemu twagirabye okuva ku tuli katundu kakubiri ate nga kano tugenda kalaba mpaka ekaggwa banaffe batusuubiza nti no bagenda kuba bongereramu ddala essanyu bakyatuwa lingi gwe kyoba okola kyangu nnyo gweomulabi waffe omupya beera ng'osubscribinga kafirimu oba okalabye ddi oba okalabye essaawa mika tugenda kuba tukutuusako ebirungi bingi okukamala so nga ate nkusuubiza babazannyi bo bonna ab'amannya be wali olabye mu binnayuganda gwe bonna ogenda kuba obasanga ku channel eno ekyokukola kyangu nnyo tunula ku mukono gwo ogwa ddyo wammanga awo ogenda kulabako akagambo subscribe Maisagala kulya akagamba ako kabera mu kala myufu oba tonnakoonawo wabula bw'omala okakoonawo kafuuka ka bbulaaka ku mukono gwako ogwa ddyo wabaawo akade ako kakoonemu bw'omala okakoonamu ojja kuba osobola okufuna notifications nga tutaddeyo sinema empya tugenda kuba tukutuusako ebirungi bingi abazanyi bo bonna mwanje Steven Kabanana Mugaya Faizo Mbirago Kasire John Bosiko bonna tugenda kuba tubakutuusako mu sinema ez'enjawulo ku channel eno at the same time
ne interviews zaabwe tugenda kuba tuzikutuusaako wano wennyini ojja kuba osobola okumanya abazanyi babakuzanyira yazaalibwa ddi yeddira ki byonna genda kuba mbikutuusaako wano eno wennyini just beera ng'osubscribinga ku channel ate munange obeere nga ofuna eddekende ly'essanyu so nga ate bw'osanga akalango mu masekati ga firimu bambi tokaskipinga ekyo kyo sijja kulekeraawo kibajjukiza kakati bannaffe bakyali ku mission yakunoonya byakulya lockdown enyiza abantu mu Uganda laba bannaffe bavudde eka ku makya bubuno buziba kati amugamba linnya omuti gwe bw'olinnya ne bw'osangayo akayembe nga kato tujja kkalya ni bannange nze ndi heavy bwe nninnya n'engwa wansi nyinza okufuutuka naye kakati gwe oli thiina mu luzungu kye bayita solid olwo luzungu lwa mpaata muga ya faizo original nemuzi omanyi solido omanyi ekigambo solido kye kitegeeza ye muntu omuzito solido solido ni mpaata solido ndawunzi ali wana asiika kamaso omanyi kamaso ete yayitayo wadde kati olwedde n'amusomesa naye yakomamu kambireke naye ali mumuyigiriza luzungu enjala ebalumye etandise lubasuula eddalu ng'amugamba kite kiri irigo si kyekyo amugamba muno okulinnya okutambulira mu nnimiro z'abantu kiba irigo nti aa irigo kitegeeza mukkuto kati kye tunoonya mbadde neerabire n'okwerabira akantu kafene olowooza katuuseewo kafene we bali wamu nakanzijukiza kafene nti nakaterese akaterese nalyanga naawe kali katyakko naawe ojja kunzisa amaddu kano tegakyalina maddu wabula biddu mwenda ebiddu nedda ki okulaba okwange engeri gye nkalabamu siri bulungi twakaterese essaawa 9 kati ziri 9 kalabika kengedde bano enjala ebaluma kafene bakaterekedde eddakiika 3 bakawanudde kabulamu edda kati nga muganzi nawe omanyi tuli bambuti twava eri mu kibira tulya nnyo kukuta tetulina kulya nnyo kulya batunguwa n'atafuta ekiruga otegedde otegeera mangu nyabula enjala ebaluma basiruwadde obwongo temukyali banatera n'oggwa eddalu bano ng'amugamba bwe tubeera eri ate kakati gwe agenda okulya ekinene ogejja obeere osinge nange okitegeera so kakati saagala onveeko nnyo eri kasa twamwejjeeko olise ali ennyo zabadde saa 8 kitundu we twakaterekedde kati ziri 9 oluza kati kengedde bwe kaba kengedde tugende tukyakola ki wano tugende mpola tukwate wano kubanga okusinzirayo nakaterese nkugaye bakakatereka ne bawulira tugende mama nze mpulira amaddu ganzita sitegana tegakyali maddu bino biddu oba oguddu guli gumu buli omu alinako oguddu gumu tugende senga nekojja mikolo basufu nnyabo mu kuteekateeka emikolo be bataddemu ensimbi kaakati abajjukire twakoma ku mulundi guli banaffe baali bakweka ffene bamutereka just eddakiika 3 naye nga bo bali shuwa nti naayengedde kaakati munnange nga bw'omanya ettale libaako abakyaguwa ebyokulya kati waliwo munaffe yonajja ye kirinca janoonya mu misooli bano abanudde lindako watamwayi siyingi nga boyi kigizeegizeemuko nga kyengereddemuko bano mbanvaawo nakyo mbanvaawo okitwala wa mukulu ffe tubuuza nti okyagaza ki fene waffe omutwala wa nze simanyi Luganda nze olulimi lwogera sirumanyi kyokka ate lwayogerera mukakwate akanako katwala fene kagambe sebo mbutekamanyi Luganda kakwate kunjala etuluma kati bamugabana ono yewuwo naye era naye njagala olyeko kitundu tolinako yempaata akamasi bwatunula ayagala kukaaba najja namugamba wano olaba akakoloboze olina oyita wosussaawo nze naawe yo nempaata nja kukukuba n'oyo mukujjeko kyokka kamasi gwe bagerako yeyamuwanudde kati njagala olaba abadde amuguddeko kirinca oluza bamulabawo kirinca nagalindako bona abasajja bali kuki ngoloza bamufaako mpola saagala oliise maddu saagala oleete biddu sina maddu wabula ebiddu biba bingi kamasi ateekamu obwangu owaayi entulege bantugetuuka ekomerawo awo kati kirinca yagamba naye mwe bano abasajja bali mukundi akose ebyaddala mullo bali mukundi ako
bagabanyemu emirundi 2 Kyamwerabidde. nabaga temulina kyemwerabidde kyetwerabidde kasiru kaloza tetukalaba fene alina kutemwamu emirundi 2 engeri gye tuli ababiri abakulu kwata gwe kwatira awo olunaku nawe muganda wange mugala kumanya nti enjala ennuma bwete ya lockdown ono nakasiikiza nakakuba n'omugongo situwagala mumanya wamma tekiri naawe olugulu lwo kalabe yate noono fene ono njagalako ekipiisi naye mpola mpola yemba awunga ayengedde nnyo nja kukukuba amagalo gakulinga kakati bano buli omu waali si mumativu nekyakutte olwedde buli omu waali si mumativu saasira kirinkya kati ndowooza yamira bano bagaya yamira subscribinga ku channel eno layikinga kwata bamuwa bino binanka omutali wadde omuwula kati omuwa waaki kamaso ayagala kamujjako ke bamuwadde bannange kale kiri kyayagala kaaba abawulirirako ennaku yabadde yeerondedde naye nga bw'omanyi ebisima nga si bibyo yatuuka leeti kakati twajja obudde bwe butambulira nga bw'omanyi tebamuyisa bulungi n'akamu mu kyaffene era ladies and gentlemen basajja bakulu baalya ffene ne batuuka akaseera ne beebaka n'okwebaka bwe baliiridde ogwo guba mukkuto omuzungu yakola omukkuto kakati ono yempaata abo bali mukuza balansi kakati kirinkya ava gyava lindako I think these are the guys abanyimye ffene ne bamundyako nga ndaba yes this must be the guys aloota n'okulya akyalya ye kamaso wano kati omugezi akola atya omugezi wala bakolera ki kindabe neera gwe sebo mundyeko nabadde neerondedde mwebase jangu naafuna wano kamba wano omugezi ye kirinkya Alan King Junior ligino ne muzi tumulabye mu bungi twamuwomerwako mukali akamanyiddwa nga yo my hero twamulaba ne mu forever kendo sachinge forever Uganda ne movies enjogerere ojja kuba okwota buliro so nga ate wona wookajja channel subscribinga mwebale kulaba Safiati birungi Christina mwenna ayakunda anti mukiba ayakunga anti mukiba leeta waneno seggere nalyoka mukwata seggere manyi waliwo abali n'ebigere ne seggere kati ne yampaata yo yennyini eriko ssole wansi olaba musajja kutambula nga ataddeko empulutuluzo 2 kati gwe kikamaso gwe wasinze n'okunkuba omugongo leeta kaseggereeko leeta azuukuka oyazuukukira wano oyagalako yekyusa nga bw'omanyi omukkuto manyi bagamba omukkuto omugayaalo kakati basajja batu beebasi onaawulira ngaoba mukkuto gwe gumunyonyogera ngenda bayigiriza essomo bisiru mmwe ate lindako kinnaba oba kakati ndeete ki laba kikamaso naleeta nasitula nayeetikka endoddolima y'ekitooke mwamanyidde ne mundyako ffene wange nadde neerondedde nemu ani bomu eyerabika bomu babunamiwabo baliwaye adage kadansesanze nze ayina otundibu wange bananjinisa tundibu kati kamaso atuuka gyatuuka nagalindako kibadde kinayi what was that gwe mpaata naawe mpaata kibadde kiraba kikyaline mu kugulu kwange oli ludda wa naye naawe omanyi wobeera kimpisa bwe mba sikulaba bano bayombagana buli lunaku naye bulaba bano bakyali nnyo era teryasobola baawukanya kibadde ki naye mpaata yadda what was that it sounded like an explosive ngajja akyalirawo nekano mu kugulu atanalaba kadi ng'akomawo kyekitulikidde wano gwa atadde akati ne kawatuka bwe katyo yerindako gwonsibye ssebo gwansibye kamasu siba ne wefuula gwomanyi okunsiba nze ku mulundi guno walayi ndayiraganya bosi olaba ekikyo kitono olabika gwansibye musiru gwansibye kamasu jangu ku mukuto gwange
Kiricha nagambe wanyuwao mulwanagane era kale sinze nkusibye nawe omanyi mpata yekaliza mu banne buli lukya naye nga bola babo bachali enjala ebalumye bombi bayise mu kubona abona okwa buli kkala bola babo bazikwasa kakati olwo bafuna kumukuto naye nga bwomanyi omuyigo gw'ebyokulya tegulina kkoma kakati nje tusanga mwana muwala yeddina mwana muwala mu Madiina nazziwa kati ngajja adalimba mpola nga bimusanga byamukolako lyefujo mama nga kyamyo gwe jjayo ebiiso byo komaaniina ntunula naawe otunula otunula biki omumanyi nnyo oyo oyo gambye empata yekkaliza mu banne engeri gye mulabamu ndabira ddala ebirooto byange ebirooto byange omulembe guno omunsobe ne banaye munsobedde baanammwe nkusinga emyaka 10 miramba gwe ntunulira naye gw'otunuulira olina amagezi nina pulaani endala nfunye ne pulaani kyate naawe aga nti tuginoonya bunoonya muwawa ebyokulya tetugenda bisanga mu kkubo nga tutambula omanyi balinamu eri endowooza egamba bajja kuba batambula basange olwokuba mu kitundu ekyasooka ono yalonda ennyaanya kati yagala tulina oteekamu obukodyosi okulya tubwegere kakati ku pulaani gye nnina kendabyo oyo omuwala nfunye pulaani egenda otuliisa ebyokulya tubwegere nti kinaawe yogere sigala wano ngende nkole operation byakulya okitegeera bona omuwala bamwegombye nedda ssibu mpaata leero togenda kumpita mabega oli muddugavu ndi mweru oli omuwala mweru olowooza asaanaani tolina kyonna leka nkusinga obweru jangu mpaata saagala twewakanira eri lindako okusinza ku muwala bw'omulabye ani alimu akeeruyeru gwe wetunuulire oli beebe ya ggulu olimu bakayanira bweru naye bonna kala yalyanda laba wamira ensaka naye sikwogera totandika kwogera ku nsaka yange kino kyekitiibwa kyennina abantu abalowooza nnina kumbe ajjuza biwuka laba nno awo nolabeka okoze ntunuulira naawe bino ekyendi kyuka laba nakyamawa kabinaleesi akabino lubuto lwadda kabina kaddinu mu maaso waliwo ndabako akabogo naye gwe laba obutu ndabayo laba obutu mutuufu oyagala mbwogereko era laba amatu gange bulijjo nga sigalaba najja yekkaanya amatu ge ye nga sikulaba bulungi ayagala nokutunuulira bafu bwongo ziro webali kulaba webali kusubscribe nga watanakikola kikole kati comment gituwe wammanga bannaffe babonaabona gwa byakulya tubonyebonye babiri sebo oyagala bakiri tulwana tugenda kulwana owuli oyagala kuneewulira kati mpaata agamba oba owulira onsobola bonna ne batandisa okukayanira omuwala tugiveeko buvi bwe tuti ebyokulya tubiveeko kale tambula tugende oba olina pulaani esingawo tutambule tugende nze sikwesiga mpaata kuleka ogoberera omuwala wekka ate situgenda babiri mpaata yagaana ate yanguwa kyokka bennyini bwe bamutawaanya ku luli enkuba lwe yatonnya kati bajja nkugambye tambula ye lindako oŋŋanya okola pulaani yange gye ndiko ey'omuwala tumaze ebbanga ki ng'ontambuza mbadde naye tugenda waka kyembuuza kyoddamu saagala kunsirwaza nze siri kapa mbuuza tulaga wa nkugambye tugende tukole pulaani eriko omuwala tufune ebyokulya ogaanyi kati oli mukuntambuza tamuza ontwalawa mpaata ayekyanze ntambula namulalu kukya mpaata nayagala kuddayo tonkwatako kirabe nakugambye dde okunaaba amaala ago naye social distancing gwatagimanyi bannange oba wakulya naye kati ono yebuza nempaata lera ati kati yekyanze ki mpaata kuva ku macanga tonaba kwasama nnyo tutuuka pako kyokka ffenna ali mu lubuto lwe gwabwegedde essaawa zino Kamaso yamufunye naye amwekyangiddeko bw'okundaba bwe muti mulowooza mbu nno byakulya naye nange nina ebizibu byange mu lubuto mulwakuba temubimanyi mpulira ebintambula munda mpaata tonsemberera ye koodi okwewona korona ddeeri ne operation egenda okumponya enjala tulina kwawukana mpaata sirina kye nali nkukoze wabula mmwe abalina bye munkola bwe tufuna ebyokulya bye nandidde musajja tunembeerawo mwagala mbaweeko ye mpaata
N'onsuubiza nti tugenda kubeera. Wansuubiza tugenda beera babiri ntulege. Netumweguba. Nkugape tonsembera naye bannange. Mu bulungi ne mu bubi. Daba empale. Ng'oli. Empale eno weeremera omutuuka mu. Kuwasa. N'obule. Weeremeredde omutuuka nga munga. Aliko olubuto weerutyo. Empale nerabika eyambalwa. Ki. Kati weetunuulire. Mpaata nkugambye tonsemberera. Tonsembere ekitolina kyerabira tuli mu mbeera ya lockdown ya corona. Kati awo otandise okumpisaamu. Otandise n'okummanyira kati nkulaba. Erero oluki? Owuli olinga kugamuli owuli yagala tulwane. Oluki? Kale kyangu nnyo. Let us fight. Erero oluki? Tujja kulaba. Kola kyekyo. Okola kimpaata. Ngenda kukukuba. Kakati anyway yakukuba. Sira lwaki nkaana naawe amaanyi geninamu ate ngakozese. Oyagala kakati kwata gago nkwate gange. Mpaata. Waka. Nvaako. Nero kitowulira. Kiga. Nkwe nesojiwa. Kati gwe biti kamasi we bituusereka maleko kukufunira. Nkukame nesonyiwa. Nesonyiwa. Nesonyiwa gwe kamasu. Nesonyiwa ekimulwanya ki? Ekibalwanya muwala. Muwala gwe baalabye. Dina. Kwata agago. Kwata agago nkwata agange. Naye mpaata zigwe wandinkoze kino. N'otuuka n'okunkuba gulabe. Gulabe kyokka gwe watujja ewaka mutunoonya ebyokulya. Gwe twawukane nga babigwo gwe ssebo. Kwata gago nkwate egange. Tugamba ngoberera omuwala nfune ebyokulya. Oli mukwasaamirira kwata gago. Mpaata. Mugaya Faizo oligiro ne muzi. Kati ono naye bannange ndeeta kisinga ndeeta nvaako baamutwala akasabaaba. Kati kana nokagamba nesonyiwa tekawulira gwolaba nyenkana naawe bwoba ntulira muli nyenkana naawe. Kati munnange ekibalwanya kubeera nti Kamasu ye agambye oba bakufuna pulaani ku mwala ono bagisale babiri wabula ye Mpaata ku mwala tayagala kusheyalinga ate ng'ekyo kiri nti ebyokulya bya batawanyiza obwedda asobola oba omuwala bw'anaamukwana wajja kubawo kacyansi k'okusangayo kawunga ng'ajja watuuka wano nagaa naye kaakati kiba kibi nnyo okugenda okukyalira omuwala ng'oyo nga siinako emutwalire wadde akamuli kanoge wano ndabe kubo buno babuyita batya abalaba firimu mumpe comment nammwe simunkooya nze simanyi nnyo muddo bakayita batya ako yagane kano kennoze ako kankeesonyiwe kangende nditwala bingi yafa tatuuse ku buko kangendereyo maama kasita omukwano gwe ntutte omungi omukwano gwe ntutte mu bungi maama nyabula ayitidde manju omuwala ali miryango omukwano gwe ndeese omungi omukwano gwe ndeese nga mungi mama anaagupimira mu kilo balina n'ekisero ky'enkoko omukwano gwe ndeese obukyayi bwe ndeeseyo kumbe eno lindako katete Kamasu akolayo ki? Kamasu yamusoose mwana kana kano kavuka kano lwaki kanyingirira obwenkaniddawo kali wano omuwala kali mu stalkinga kamulingiza wano kamulya supaayi ali mukoza bintu tamanyi kati ono yaganeba nekanaka kano Kamasu nkasse oba nkakube. Yes, the Rui is clear. Ayinamu oluyirwe najja okunaamiriza you are here kunaamiriziketing najja Kamasu nakwegobyeko towulira nyabo kano nkubira kimpaata yamubuuza okola ki wano konondirwa okolawo ki? Olina obwongo olina amagezi mukatweko. Nakugambye tesagamye oneesonyiwe kyokka yasanzeewo mune nakugambye neesonyiwe okwategago nkwate gange kiki kyokola? Ne Kamasu agamba wanegobeko nkwate gange kati ze nakusooseyo kati nno mona ekibatta baagala kuswama muwala ono oba oli awo munnange kyokka oli bamukolako effujjo mu nkuba n'asirika n'abaviira abalaba akatundu akookubiri oyagala kulwana nange oyagala kulwana ali wano ayoza bintu nga kyekingobya okolawo ki? Emyaka gyange gino oyinza okumbuuza kyogamba emyaka gino egyange bagibuuza kyenkola wano ng'okimanyi kalabe njaku kata what am I listening to? Kiki kyempulira yeddina naziwa madiira oligiro ne muzi nage tukyamututuusako mu bungi ddala twamulabako omukali akamanyiddwa nga yo my hero gwatannakalaba kasaakingeko kati agenda okujja biri wano muziruge nakamye nosonywa towulira lindako bano sibe bajjama
abamanyira luli mu nkuba bali wano balwanira wano birabe mwe nyabu mukola ki wano mama atulabye agala wala mpakisenge naye fezo promotions ye channel kwekumira okubeera nga nkutuusako ebyaka bye by'omulembe kalabirawa olirudawa Abu Dhabi, Saudi Arabia, Dubai, Qatar, Jordan, Turkey, USA banangi ne South Africa nayo gye muli mwe bali kubeera nga mulabira ku channel ya Fene Nganzi musubscribing gwatanaba kukikola nawe yakimalidda gamba ko ne munona yakikole akagamba ako nzi nabagamba njya basomesa mpaka ku last akagamba kukabera kamyufu mboba tona subscribinga ebo maloka ko nako kafuka ka black ne kabera subscribed kumabali ga kagamba ako waliwo akada ko nfega ide kanyigeeko oselectinge all oloja kubofuna notifications dagalo berenga bretekayo gwasoko kikanya akantu kali awo kalinga kagalo mubimanyi bannaye musiba ku social medias Facebook bikimumanyi ngeje balayikinga mu ekintu kona ku kigali ekyo likinga sharinga commentinga otugambe nze gundi ndabira jindi bane muntu mirangako